Nava era mpiriza ku Delta TV ndi Reverend Festo Kalungi mukanyomero kafaka no mukisa gwo mukono gwo lero njagala kugera ku lugero olwaba wali 10 Yesu yayogera ko mu Mathayo 25 nti waluwe embaga abawala bali 10 abayitibwa abatano bali na magezi abatano tebali na magezi era Bible yetulaga nti abali na magezi bagenda n'amafuta gaabwe aga reserve abatalina magezi tebagera na reserve bwe tutunda mu lugero luno abawala bonna bane 10 baalindirira omugole nga tajja abawala bonna bane 10 bwe baalindirira omugole nga tajja bonna beebaka enjawulo yaliwo ku bawala bale 10 abataano baalina amafuta mu reserve abataano tebaalina yenjawulo kyekifuula bano abasiru okuva ku mulembe ogwo Yesu ng'ayogera ebigambo bino ayogera omuntu atalina reserve okubanga musiru reserve ya leero ku muntu akola emirimu aba tuyinza muyita tutya bw'obanga okola n'osasulwa kakikwoteeka mu reserve nyinza kayinza obutawa reserve kakikwoteeka mu saving kakikeweeterekedde kakikwoteese mu investment kutereka ekyafuula abawala abataano abusiru butatereka kubanga ekizibu ekijja eyatereka n'ataatereka kibakwata bumu naye yatereka abawanjawulo kale nno njagala obeere ku bana abataano abagezi abaalina amagezi abaatereka amafuta omugole bwe yalwayo ne beebaka bo ne bazuukuka ne balyuka bajja nga balina amafuta kuumayo ekintu ekya reserve kuuma ng'okola nga weeterekera funa omusaala tereka ago egayitibwa amagezi mukama akuwa omukisa ng'ogenda okukola mukama awa omukisa emirimu gy'emikono gyo naye yiga okutereka